Ompira nagukulawo mu butongole ompira kwa magombolola mu Buganda era ngenteka teka zo zitongozeddwa olunako olwa lero mu amaliri mumpaka naye ekyo mbadde nkisuubira essaawa yonna olw'ensonga ne be tugenze okuzannya baakapiira kooki gwe tuzze okuzannya tukuze ffenna nga twemanyi mu kagambo akayitibwa omupiira abavubuka bennyina bato mu myaka mubalabye empaka zino ezaggombolola zituyamba naddala ffe tutongozza era olwaleero wonna mu Buganda empaka zitandise nga zizannyima mu bifo nga mwenda olunaku olwaleero era nga tujja kuba n'abazannyi 4,425 abagenda okwetabamu mu bazannyi abo okuva olunaku olwaleero paka ennaku z'omwezi nga mukaaga omwezi ogwokuna tugenda kuba mu mpaka zino buli muzannyi ali mu ggombolola ye akkirizibwa okwetabamu mpaka zino kasita aba nga yewandiisizza abaana bazzukulu bannambi ng'ekyo kitegeeza nti mu bika tumaze okutegeera baki be tugenda okusambisa emipiira ate mu ngeri y'emu amasaza gagenda kubeera nga gavuba mu nteekateeka eno okubeera kati bassebo ne bannyabo nteekateeka eno nnungi nnyo era mugiwagire.